Hangi ramı okuyorsun? Kusunca ne okuyoruz ha? Kusunca mukama. Güveniz aykırtığında. Adlinizde mi ne kurnala? Tukwebaza omwoyo omutukuvu, tukwebaza ku lw'ekirabo ky'obulamu, osaanidde Katonda wange, Kabaka wa Kabaka tewali okwenkana, tukuyimusa Mukama, tukuyimusa wano ku chaachi yaffe, yatwesigisa Mukama, tukuyimusa Ayi Katonda, mu linnya erya Yesu, Ayi Katonda Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Yakobo. Nsaba omwoyo omutukuvu era mwaniriza ajja kukozesa obulamu bwange era mwaniriza ajja kukwata ku mitima gyaffe gyonna mu linnya erya Yesu Kristo. Amiina. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Nsanyuse nnyo okubeera wamu nammwe. Nneebaza Katonda ku lulwo. Weebale kuyita mu mwaka. Nneebaza Katonda kuba yatuyisizza mu mwaka. Aleluya. Kati olwaleero nzikiriza nti Yesu akukuumye bulungi era nzikiriza nti agenda kukola obulungi obutagambibwa nga bwe yagamba mu kigambo kye era nzikiriza nti abaakusooka ogenda basanga obayise mu linnya erya Yesu. Aleluya. Kati olwaleero tuli mu Sunday service. Tugenda kwongera okwegayirira kubanga tuli mu kiseera kya kwegayirira nsi yaffe. Nsi yaffe edde mu kuyitibwa kwayo. Olwaleero tugenda kusoma, okusaba n'okusoma ensi yaffe eve mu kusinza ebifaananyi lunaku olwa 12. Eve mu kusinza bakatonda abalala. Aleluya. Okusinza bakatonda balala Katonda takyagala. Tusomeko mu Bakolinso 10 Omusande 14:14 agamba, kale baganda bange mundekenga okusinza ebifaananyi mbagamba nga abalina amagezi mulowooze kyenjogera ekikompe eky'omukisa kye tusabira omukisa si kwe kusa ekimu omusaayi gwa Kristo. Omugaati gwe tumenya amenya si kwe kusa ekimu omubiri gwa Kristo. Kubanga ffe abangi tuli mugaati gumu omubiri gumu kubanga ffenna tugabana omugaati gumu. Mulabe Isirayiri ow'omubiri abaalya ssaddaaka tebassa kimu n'ekyoto. Kale njogera ki? Kale njogera ki? Ekiwaawa eri ekifaananyi nga kintu oba ekifaananyi nga kintu oba ekifaananyi nga kintu naye njogeranga abamawanga bwe bawa eri balubaali so si eri Katonda. Nange saagala mmwe kubeera abase kimu ne balubaali. Temuyinza kunywa ku kikompe kya Mukama wamu ne ku kikompe kya balubaali. Temuyinza kugabana ku mmeeza ya Mukama waffe ne ku mmeeza ya balubaali. Oba Mukama waffe temukwasa oba Mukama waffe tumukwasa obuggya ffe tumusinga amaanyi. Byonna birungi naye ebisaana si byonna. Byonna birungi naye ebizimba si byonna. Abooluganda byonna birungi naye ebisaana si byonna. Byonna birungi naye ebizimba si byonna. Tusabe Uganda ebi mu kusinza ebifaananyi, mu kusinza baalubaale. Nowulira omuntu ne yeeranga ne yeewaana nga bw'alina baalubaale bamukolera ssente. Naye muganda wange Omunnayuganda talina kukola ekyo. Omunnayuganda talina kwewaanira mu baalubaale.
Aina kwe wane mkatondo omu. Aina kwe ya gaira mkatondo omu. Nsabe tukave mkama azibula maso gabantu. Balikira okwe limiliza mubalu bali. Baba sechimu nani ni mizimu na sitani. Lubali. Bantu ba fedda be basinza. Mizimu ujia fedda. Tine okuba sina bantu hapo. Mizimu ujia mbala fesi za abunezijia. Emisambwa gyambala fesi zaabwe ne zijja. Gyambala emibiri gyabwe ne gijja kubanga omusambwa gusobola okukola ekintu kyonna. Aleluya. Balubaale tebabeerangako bakatonda baffe. Bajjajjaffe bagamba bajjajjaffe baasinza balubaale ne baffe. Nedda, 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 nedda. Baasinza mu butamanya. Naye nga Katonda gy'ali, Katonda yatonda eggulu n'ensi. Oyo gwe tulina okusinza, Uganda gwe tulina okusinza. Aleluya. Abagalatiya 5 okutandika ku lwabi. Okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabi, obukambwe, okuyomba, obuggya, obusungu, empaka, okweyawula, okwesalamu, ettima, obutamiivu, ebinyumu, ebinyumu, n'ebiringa ebyo. Nsooka okubabuulira ebyo nga bwe nasooka okubabuulira. Ebali abakola ebiringa ebyo. Baasikira bwakabaka bwa Katonda Mukama atusaasi. Baagala okusika obwakabaka bwa Katonda. Naye bwe tukola ebiringa ebyo nga muyinza okusinza ebifaananyi. Tukola ki? Tusikira bwakabaka bwa Katonda. Haleluya. Yesu yeebazibwe. Katwagala Uganda esikire obwakabaka bwa Katonda. Era tugenda kusaba Uganda ekole ki esikire obwakabaka bwa Katonda. Erekera okusinza ebifaananyi. Haleluya. Ebikolwa by'abatume 17:16. Naye Pawulo bweyima mu Aseno nga abalindiridde. Omwoyo gwe ne gumuluma bwe yalaba ekibuga nga kijjudde ebifaananyi. Laba Mukama akuwa omwoyo ogulumwa. Olaba ebifaananyi biri mu kibuga. Olaba abantu bali mu kusinza bifaananyi. Eyo yonna ensi gy'olimu. Mukama akusindiseeyo okuzikiza ebyote. Ebyo ebifaananyi bye bakola ki? Bye basinza. Mu nsi gy'olimu. Aleluya. Buli lw'otambula n'olaba ebifaananyi olumwe. Nze walesa kye ntuuka nende. Kubanga n'ensi gye ndimu yali. Mukama agenda agikyusa okyusa. Naye bannange bali baali basinza ebifaananyi. N'otuuka n'owulira ennaku ng'abantu babonamira ebifaananyi. Buli w'osanga mu kifaananyi kifaananyi. Owuliranga ennaku ekuluma. N'okaabira Mukama gaanaye bano abantu nga balabye. Yadde Setaani abawadde ssente nnyingi naye bw'ati bw'agenda obatta. Bw'ati bw'abatta. Naye bw'obasemberera tebalina mirembe n'ogumu. Temugamba nti Abannayuganda tuli bakutwegomba ssente. Oliawo ogamba mbu oli mwavu beegomba ssente. Bannanga abantu bano tebalina mirembe. Setaani gy'akoma obawa ssente gy'ababuzaako n'emirembe. Yabuzaako n'emirembe era gwe ng'oli mu nsi zaabweru. Puli abali ebuwalabu babakuba. Bambi tebalina mirembe. Sitaani ssente ze yabawa yababuzaako emirembe. Kati bagenda ne bateekako puresha. Situlesi waabwe ne bamukumalirako. Balaba gw'olina ekisooka kisooka n'omuluma. Alaba gw'olina emirembe naye nga tolina ssente z'alina. Ekyo kyokka kimukuwalanya n'atandika okulwalana n'akuyombesa n'agezaako okukulemesa n'akukuba byonna byonna nze bintuuseeko mbirabi. Naye neebaza Katonda nti nina emirembe gyange Yesu gye yampa ate nsobola okuyimirira ne ngamba Mukama omusajja oyo musaasire yadda ankubye, omusajja oyo musaasire yadda anvumye, omukazi oyo musaasire abadde banvumye naye ng'ate bakuvumira ekitaliimu. Naye ogenda kukirula mukaa agenda okulaga nga balina situresi waabwe mungi. Sitaani nga yabawa situresi. Kati ooluganda tandika okukwatira nze nsaba omwoyo w'okukwatibwa ennaku. Ono yayambala Pawulo ng'alabye omwoyo gwe ne gumuluma bwe yalaba ekibuga nga kijjudde ebifaananyi. Bwe nkusabira naawe Mukama akukuwe.
abakulisa wawulira okulumwa bw'otandika kwegayirira Abakolosaayo 3:4 Kristo obulamu bwaffe bwalirabisibwa era nammwe mulyoke mulabisibwe wamu naye mu kitiibwa. Kale mufisse ebitundu byammwe ebiri ku nsi obwenzi, obugwaga, okwegomba, okw'ensonyi, omululu omubi n'okuyaayana kwe kusinza ebifaananyi. Olw'ebyo obusungu bwa Katonda bujja ku baana abatawulira, era nammwe mwebyo mwatambuliranga edda bwe mwali abalamu mu byo. Aleluya. Jidda mwali balamu mu byo nga mutambula musinza ebifaananyi. Kati Katonda akusuubira kubanga otyasinza bifaananyi. Olikyalina kanekiresi kotalese, kasapuli kotalese, okyalina kayirizi kotalese. Katonda takusuubira bwetyo. Obusabe Uganda edde mu kuyitibwa. Munnaye Katonda yayita Uganda okusaba. Netasaba n'agamba nti abantu kabali bwe binaalabirako nti temusabye. Abawala bamwe bagendagenda mu kubeera babeere baddu mu nsi engwira, abalenzi bagende mu ntalo ezitali zaabwe. Era kirabise mu Uganda. Naye Sitaani yadde yakikola Uganda netasaba abagwira bano bagenda mu nsi engwira. Eyo gye muli mu nsi amagwira Mukama ayagala. Abaana balokokedde mu bweru. Mukama ayagala mukume ekyoto wabweru eyo. Musabe muzikize obusamize mu nsi yonna. Kubanga era ogwo gwe mulimo gwa Uganda. Eyo gy'oli tolowooza nti ogenze kukola bukozi ssente bw'oba ng'oli mulokole. Ate bw'oba nga tonnalokoka ng'oli mu yona Uganda ekiseera okulokoka. Otandike okwegatta ku basaba. Osabe ozikize obusamize obuli mu mawanga mu ggwanga gy'oli. Abantu bajja kusegera Katonda bajja kugamba nti nno ki waliyo Katonda. Yadde bano abantu balina ssente balina Katonda. Kasita banaalabanga ebyoto byabwe bizikize, emizimu gyabwe tekikyakola, amagini gaabwe tegakyakola, bibuda byabwe tebikyakola. Bajja kusegera nti abantu bano balina Katonda. Balina Katonda nze ndabyeko Katonda ng'azikiza ebyoto. Ndabyeko Katonda ng'azikiza ebyoto okumanya Katonda alwana ate ng'alwana. Alwanira ddala bannanga alwana. N'olaba nga waliwo w'otuuka nga kuliko abakumiriza ekyoto nga bagaanyi. Mukama waliwo n'aggyawo bantu balamba n'abatwala. N'ogamba Mukama nange saasira. Waliwo bannange baakuba n'olaba nga bagamba. Bwe tunaayimira mu kisa kya Mukama, bwe tunaayimira ne twewaayo okusaba nga Katonda bw'ayagala, bannange Katonda agenda kukola, ekitiibwa kya Mukama kigenda kulabisibwa, amaanyi ga Katonda agenda kulabisibwa. Abooluganda olw'ebigambo ebyo, bwe bwali nkomyawo, ekisa bwe kinkomyeza, nsaba obanga tuli mulokole, gamba nti Ayi Yesu. Nzikiriza okulobotukira okusaba olulimi lwange ekitiibwa ky'okufa oluwandiika nsanyukira obulamu bwange obunaazaako ebibi byonna n'omusango gw'Yesu njatula nti ndokose erinnya lya Yesu. Amiina. Abooluganda weebale kulokoka era nkusabira Mukama omuntu alokose. Nzikiriza nti bamalayika mu ggulu basanyuka muwe Ayi Katonda okukozesa eky'okukubeera ng'awuliriza ekigambo kyo wano muli gwenyi muli nsaabi nkusaabisiza wano Mukama bw'aba ng'alina ekkanisa gy'asobola okugenda mulaga ekkanisa enkulu alina okugenda mu bannabbi b'obulimba musabira Ayi Katonda asomeka ekigambo kyo akiyinga buli lunaku mu linnya lya Yesu Kristo musabira omulimu omutukuvu era nayi genda kusaba alimba okusitara bangi benkere bogi. Abooluganda nataddewo steps z'okusaba. Bw'oba osabira Uganda, sooka osinze Mukama. Steps zino musumba azituyigiriza
Osoka n'osinza, bw'omala okusinza, okwebaza Katonda n'okira bwe ky'obulamu n'ebirala n'omusinza. Ne bwerinnya obutali busukibwa Uganda, obubi bwekoze abalala ne bwe bagikoze abalabe baayo, n'obwetukuza n'omusaayi gwa Yesu, naye n'obwetukuza omusaayi gw'omwana gw'endiga, n'okitukuza omusaayi gw'omwana gw'endiga, n'ogyawula mu butali butukuvu bwonna. Aleluya, nga Ibulayimu bwe yayawulibwa. Okusanctifying okutukuzibwa okukozesa ekyawandiikibwa kiri mu Ezekiyeri 36:25 26:35. Ekyawandiikibwa ekyo okwenyeenya okukozesa zabbuli 16:6 ne zabbuli ya ita ne Danieri 9:3-8. Okwetukuza okozesa ni asatu zabuli Ezekiyeri 36:26. Then okweyawula okozesa Ibulayimu okozesa Ibulayimu amwawula 12 Genesis 12 olubereberye 12 12 y'emu. Kati okutukuzibwa okozesa ni Petero ekisooka 18:19. Aleluya, Mukama aguwe omukisa. Nenda kusalamu Remande kereboshita raba. Re kerebote kereboshita. Katonda Ibrahim, Katonda wa Isaka, kwaniza mu Uganda, Mukama taata obutukuvu n'obutuukirivu, kwaniza omwekusinza Katonda omu. Yesu yaramande, yaramande, ye kereboshita, ye kereboshita, marababande, yandaraba okote, Yandaraba kutend reboshit reboshit yakorit yekorit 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 pakate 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 yekorit ekedek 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 Rebate, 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 yarababan, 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 yekiribo, yakarad, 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 yekirin, ramamandit, yamandit, yamamandit, yamandit, rukurit, yekarib, yekiriba, yekiriba. Ye kereba, ye kereba, raba de kereboshi. Raba baboshi, taraba shi, taraba boshi, taraba shi. Ye rebo boboshi, taraba ba, tek, tek, tek. Yandara bobo, yandara bobo, tek. Yandara bak, ye kerebo, ye nerebo, tek, tek, boko, tek. Tek rad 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 yad rad ribabadi tek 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 ribabadi kete kote kote rabate kiriboshita raband rak rabate kirit Marababandik, Marababandik, Marababandik,
Rico, dick, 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 riba, dick, rico, dick, rico, dick, rico, dick, rico, dick, rico, dick, riba, dick, yaraba, dick, ye, dick, rima, deribo, dick, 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 rica, deribo, dick. Father, father, father. Father, yes, this is your nation, Lord. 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 Ereboshita. Jesus' name. Amen.